Polisi sanza akaseera kazibu okugumbula abawala abeegattira mu kibiina kyabwe ekitakabanira eddembe ly'omwana omuwala abakedde okugomba wakati mu masanganzira g'ewandege yakubitaala nga balaga obutali bumativu bwabwe olw'okukandalira kw'ebiwero eby'obuyonjo abawala bye beeyambisa nga bali mu nnaku zaabwe ebyabasuubizibwa omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni mu mwaka gwa 2016 kyokka nga ne gye buli eno ebiwero bino tebabikubangako kya mulubaale. Nga twagala Museveni jajja waffe Museveni atuyita abazzukulu be tumusaba abeeyo nga weyagira manifesto ya 2016 kyagendako abakyala paadi gwe mulamwa gwaffe gwe tuliko era tukomyewo okumujjukiza round 2 nga lwe tuzeera busungu bungi batubonaabona. Kino kireetedde ebyentambula okusannyalala okumala akabanga oluvannyuma lw'abawala bano okulemera mu maaso g'emmotoka ezisangiddwa mu mugoteko gw'ebidduka ogubeera ku bitaala kyokka poliisi erwanye bwezizingirire okusobola okulaba ng'egonjola ekizibu kino. Bano babadde babagalidde ebipande ebiriko obubaka obw'enjawulo era nga bawera nga bwe batagenda kukoowa okubanja ebiwero bino okutuusa omukulembeze w'eggwanga ng'ebisuubizo bye yabasuubiza abituukiriza. Tugenda kukoowa paka President Museveni w'anaatwanula. Kati nze abese muntu abakyala abadde bangambye n'abakyala abalala tinzije ngambe pulezidenti muzeeyi waffe atuwe ebintu byaffe byatusuubiza. Abakazi abalwaniridde paanyo.